chokola chimala ne chikudira orone wejusa echa kutuma chosiga chokungula Samantha Tuli chokola chimala ne chikudira orone wejusa echa kutuma chosiga chokungula Samantha Okwagala ebintu byotakolerete eyo yensibuko ya sitani yensibuko yomutima mubi Mwetisha, rachu uloweleza mkufuna obuzi. Kugwani ya gani tibigina funa obuzi? Ekintu kye nneebuuza Samantha. Omuntu atuuka otya okukola ebintu ebibye. Ate n'ayagala abyesigisa omuntu omulala. Awabeerawo akabuuza. Era tonnenya okubeera nti nkugambye nti ntidde. Ndi mukwano gwo era sisobola kuvaamu. Naye wantu awo nkyatiddemukko. Gwe tofaayo, tokya kintu kyonna. Nze just nina nga bw'olaba nti ebigenze maaso wano eno mu famire yaffe bibindetera okukola ekintu ekyo. Kati saagadde kugamba bintu bingi nnyo naye bw'oba osobola okubeera understanding, musuubira oba osobola otegeera lwaki mba nsalawo bwentyo. Samantha, ekintu ekyo si kyakupapira kwangu wa kusalawo. Kugamba nti oba nzikiriza ngenda kusobola. Anyway, kirowoozeeko. Twala obudde bwo, kirowoozeeko. Bw'oba tosobole, you let me know. Era kyekyo kye mbadde ngenda okusaba nti nkirowoozeeko kuba ebintu by'amaanyi ebyo. Tewali bizibu, kirowoozeeko. Kale mukwano neeyanziza. Afande Jennifer. Nanji Jacob. Oli otya? Nje nsina obuzibu. Obuzibu. Nange ndi bulungi. Sirina nnyo obuzibu. Banga ddene twebuzeeko. Kituufu, mbadde ndudde okulaba. Naye nga ekirungi Katonda akoze ki? Atukumye. So afande ensonga lwaki nsazeewo nkunoonyeeko? Omanyi ebintu bya bannankya, bannamata, byali bintawaanya. Kati abalala ne bavaawo naye Namata n'asigalawo ng'akola ki? Atutawaanya. Naye nga tetulina ngeri gye tumukwatako alina n'ebirala bye yabadde annimbye kuba yatuuse ekiseera n'aŋŋamba nti bo bakozi balina eyali abakozesa atanjagaliza mbu gyali bboosi waabwe nti era bwe mukwata obulungi asobola okumbuulira nga bye bamutumye okunkola nentya jyo nemanya nti ate nina okukwatagana n'ani naye nga Namata agamba balina abatuma nti bo balina bboosi waabwe abatuma nti wadde baalina twabasiba ne bannankya naye tetubo baali bakozi nentya nga ŋŋamba nti balina abatuma naye nadde njogera n'omuwala ku mulimu akolera Samantha bamuyita Leticia. Akolera Samantha? Waliwo omuwala akolera Samantha ku mulimu bamuyita Leticia. Leticia? Erinnya nali ndiyiriddeko. Leticia? Nibe Leticia nti bangi. Leticia ki? Ye Mahoro Leticia. Mahoro. Oyo omuwala mumanyi. Nagamba ki? Omumanyi? Kale ojja kumbuulira lwaki omumanyi naye kansooke nkubuulire. Simanyi ngeri gye baakwataganamu na Namata naye yafuna obujulizi ng'abujja kwani Namata n'amulikoodinga nga Namata yeeyabya ng'ayogera nti muyaayi mubbi tali lubuto okitegeera katirindako oyo omuwala Leticia abadde akwatagana nnyo ne Namata simanyi oba bakwatagana naye kye mmanyi nti akolera Samantha atera okugenda ewaka
ajawe waka. Katinoza mumbere yomu ya kuata ganila ne... Ne tish, na ni namata. Nalioka amufuna kwa ujulizi. Na amufuna kwa ujulizi. Kati obo ujulizi guwabu ino wale tisha ya wengu. Ya mpade koko kopi. Ya mpereza kukusimu. Kila ngeenda kuza njira mwako lechi. Ni kati nzi chene uza buwe. Na yuge demu ni gundi. Ni roya wangi kwa naso namute. Na ngamba. Ntubutuba tumina ujulizi buwe kuchari tetu cha ina vya akuma ngeleza vya tuweta agano ngeleza. Kati obo ujulizi wetu watu wina. Kati sila barachi. Tu itawala nyu. Chetuba de tunonya ndoza almost tutuse kunkomerero yacho. Mpozi, nja kwetaga koko obo bujulizi, oja kumpa kokopi. Naye ati mbadde nkusaba nnyo. Obukume nnyo namata tabako kyamanye. Kuba namata engeri gye mumanyi mu mukujukuju. Asofuna engeri yona gyatubuzabuzaamu. Ngate n'obujulizi tubuyina naye ati ne tulemererwa. Ekyo kyogera kituufu afandi. Namata simanyi oba kalogo n'obulogo kawala kazibu nnyo nti fenna tuli bagezi ate fenna tumukwatidde mu nsobi naye asobola okutuusa fenna n'atudda waggulu n'aba nga yatutegeerera kati ekyo ky'olowoozezza kituufu tubikuume nga tabimanyi talina bimanyiko era atulabe bulabi ngenda funayo abapoliisi bannange atulabe bulabi nga tumukwata. Ate era still tujja mutwala nga talina kyamanyi abitegeerereyo ate tugenda mutwala wala nnyo kuba namata oyo nange kennyini mu kusooka awo namata nali mutyatyamu si muntu mwangu muzibu namata. Kansona mtu Mwanji, Wewe bali kumfisti zao kadeno jaa. Ino fukosi mbade njena chikola. Mbade njena chikola, mbade la njena kukulizovu na njizuwa wange njizuja. Kakati, mbade njena sentaka lukwe mfago. Ina njambi vanyaki. Rakwa na soka ni era chena ni kama ni leo na soko kubiri simu. No takwata. Atewe wanzi ya nunga bancha, ni matuka, nja kudansha, konzo wae. Na ni mpizi, ni nabia nari mkwa sakamia. Ni nampa kasi kwa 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 yunga mtufo kute mgeze, ni nga angenda kusanga, nga ato geze waka. Era nze stela round ni wa. So ni namba kankugumye kidize. Nokoze kulungi nobera ngati. Kubanga bade nyina kujja buzu kubanga ndi. Kati kankubidde ate lisa asobola kujja ni namba Nero nyina okunyigiriza n'enzijja. Era songa zino mbadde njagala zimaliriza. Nga sose kwogera naawe. Umanyi muwala wange. Gwe kozesa wano. Muwala wa. Bamwita Letitia. Yagenda n'angamba nti alina engeri gy'agala okunnyamba naye omwana yansabye ssente. Kati genda ku essente ate yazikusabizaayo. Yangambye mbu alina obujulizi ku Namata. Mbali Namata ntawaanya nnyo ewaka eyo. Yagenda n'alimbalimba maama. Nga bwati olubutola Jacobo era obuzibu bwe nina nti mama. Era z'ensonga za Jacobo ze zimusumbuwa. Ha? Z'ensonga Jacobo? Era ze zimu z'ezo. Ezaali zimusumbuwa oba ze zimusumbuwa sikutegedde. Ezaali zimusumbuwa. Kati? Mama akiriza nnyo Namata. So, bwaba ng'alina obujulizi ku Namata, buba bunkolera. Lwakuba, kati linda ko. Madamu Samantha, obujulizi obwo yabuggya wa? Namata yennyini eyabwogera, oba naye waliwo omuntu eyamubuulirako? Anti kati nze yangambye
bafuka ba mikwano yaje wakanga siri yo nasanga wonda mata ne bafuka ba mikwano so bafuka ba mikwano namata nabake mbuzi za mimiza natandi ko munyumiza ako katye nazira muziri muche omulamwa so na namu recording or something like that Nayo ujiti zo msobolo kunyamba brako Bane uoniza umano ono atero hata ya gala mwe msente Olaba madamu Samantha Echitu chono kukwalila Oino kubako nechote kamu Ati Kwa kala umano ono mwe suge Kubeda malanemi ya zinzenga sikolo Nga siri nye uono Na ya bila Na ya kula santeza inazisa kwa kwa mtengwa zina bila Na ya uoniza Rachel, mukunga boko mjudi zaya gara sente. Rakuwe da yangu my name is kuchenga kwa kumani. Mwaya over. Ola ba madam Samantha. Bwabanga omwa na ngaka kasa ino mjudi. Ngabo sabola. Oko fisingo yomwa. Chirungi no mwa sente. Chirungi nyu no mwa sente. Bwabanga kitufu akakasa nga alina obujulizi kuba olw'okumuwa ssente nga n'obujulizi bw'alina tebumala naye bwe kiba nga alina obujulizi kirungi n'omukwatira ssente ze nga bw'azaagala ye si nnyingi n'ozimuwa takwekwasa nti yakolera bwereere omuwa ssente ze n'akivaamu Kuzi sina kuzimu namu wa sente, Justin batenja gala mbanya dada Chituufu mwa sente ambao judizi Ovo mwana ya yize mwendela yoko Katula mama damu samasa Toso kamu wa sente zuna Mbwabanga kaka saino ujudizi Soko umeiti Hakuweko katona kwa ujudizi Mbwachiba anga chituufu ino ujudizi Ujia kubobi ujudia Mwe kwa katuna. So kwa mwe kwa chikungu. Deni mwono uli nanga mtufo kubili zibuli mwagumba. Mwriyoko mwumaleyo. Kwa bazo sente entono nyo. Ate nyingi nyo. Kwa kwa mwono. Kwa baku kolede. Kwa nga chiba chini ambano kaka sa mamu kuyari wanda mata. Kwa mama amwisi ganyo. Na ye Justin wate nchide mwambu mwano. Yafanya abantu ne bamunindikiriza mu naye yayize mu embeera y'okwagala ennyo ssente si kitegeere ate olaba n'ekirala ono omuwala naye ajja kuba mujulizi kubanga ye yakwata obutambi anyway ayinza okuba nga alina ebizibu naye atidde okuŋŋamba direct mumusaba ssente kati ndowooza n'obwo obuwala bujje n'ennaku yaabo bange kati alaba nga emitwalo 80 gye giyinza omubbulula kati kwe kusalawo n'agamba owaaye mukama wange kamuguze obujuliza ampe ku ssente ayinza okuba teyeeyagadde bu kuguza naye ndowooza olwo ekizibu ky'alina bange nga kimunyigiriza n'alyoka akusaba ssente Naye nze ne weyandingambye bugambi. Nze mba nsobola omuwa like. Maybe ne muwayo z'aba ayagala ne twebala kitegeera. Oba n'okuzimuwola. Naye n'okuzimuwola era naki kisoboka. Naye kati obwo obumanyi obuwala oba bwagala nnyo ssente oba bwakalaba. Okitegeera. Kati ko kalabanga 80 bulamu bwako. Zikwata ozikaweko kakuwa obujulizi. Ate okimanyi bulungi nti obujulizi obwo bukukolera. Ate nako kennyininnyini kajulizi kuba ke kaabikwata. Naye nze kyogedde kituufu yeetaaga kusibira wala. Era afande kye nsaba Namata temumuteeka mu bukomera komera wano omuntu w'asobola okukyala naawe omuntu n'amuwa ku mmere. Ah, Namata njagala mumutwale eyo mu makomera nga n'okugendayo okozesa bbaasi. Echa kutuma chosiga chokungula Samantha Bulijo kola timara nechikudira Orone wejusa echa kutuma chosiga chokungula Samantha Okwaka